chibaita Taya. Ekibuga kino chibaita Taya, chekibuga ekiri maserengeta g'eggwanga lya Lebanon, eranga kiri wansi ku nyanja kuliko n'omwalo. Nesula bomu kubizimbe awuliriza ebyenjawulo n'abikuba, era bizimbe bibiri byakubiddwa ne bikakutaka mu kibuga Taya munda mu ggwanga erya Lebanon. Yisraeli egamba nti ebibuga bino ebizimbe bino kyebadde babikuba bibadde bikozesebwa nga offices ez'abannaffe aba Hezbollah mu kitundu ekyo ekiyitibwa ekyaki ekyettaya maserengeta g'eggwanga lya Lebanon gye badde basinziira okwongera okukoordinatinga n'okuwuliziganya ne bannaabwe awuliriza mu bifo eby'enjawulo n'okulumba ekitundu kye bayita Baker Valley. Mu Lebanon olunaku lw'eggulo Isirayiri yassa abantu 6 n'abala bangi abagende ku bisago eby'amaanyi mu bulumbaganyi byakoze. Kino Isirayiri okukola obulumbaganyi buno mu kitundu kino kye bayita Baker Valley kiri mu ggwanga lya Lebanon kyaliridde aba Hezbollah okutirimbula abajjasi ba Isirayiri 12 mu ambushi gye bakoze mu maserengeta g'eggwanga eryo. Iregama tegenda kusirisa awuliriza mbikwekweto byo byonna byekola e Lebanon okujja kungekakasiza ndi aba Hezbollah amaanyi gonna gabowedde nga bwekoze aba Hamas ne bannaffe abafirisuuti mu bitundu ebye Gaza gyewakyala olutalo gye lukyagenda amaaso ngeri okutambula. Abantu bano 6 bonna babadde mu kitundu kye bayita Baker Valley kiri mu Lebanon awuliriza munda. Era nga obubuga kumbi abantu bano awuliriza jijiza Isirayiri yakasuula bomu ku bibuga 12 ebyetuludde ogutuntundu guno gwe bayita Baker Valley kubanga province namba. Mu bantu 6 abafudde mwabaddemu awuliriza n'abaana abato. Minisitule y'ebyobulamu mu Lebanon bwe badde ennyonnyola bulungi wakati egambye nti abantu abafudde kuliko n'abalala basukka 12 abagende ku bisago eby'amaanyi mu bomu ezisuulibwa. Isirayiri kati kyekola etayiminga wali abantu abangi n'ejja esuulawo bomu ye ekigendo kyayo kyakulaba ndi omuwendo gw'abafa guba munene okwongera okweyongera. Gavana atwala ekitundu kino ekye Baker Valley kye bayita Baalbek bamuyita gavana Bashir Koder ye yabadde alambika ku nsonga zonna. Agambye nti bukyanga busamba tuko buno butandika wakati wa Isirayiri ne bannaffe aba Hezbollah. Isirayiri awuliriza buli lukya eyongera okusuula bomu ku bizimbe ebiriko abantu abulijjo. Agambye nti mu kitundu ekyo abantu 1,300,000 be bali mu kubundabunda olw'obulumbaganyi buno awuliriza. N'agamba nti ate abalala badduse n'eggwanga balivuddemu ogenda mawanga amalagaliraaniddewo ddala okwongera okuwonya obulamu bwabwe. N'asaba obusambattuko buno okukomekerezebwa n'olutalo luno lwennyini awuliriza ogenda maaso okwongera okumalirizibwa n'okugwerawo ddala kiyambe ensi okwongera okufuna emirembe wakati mu buli kimu kyonna. Ensi ezimu awuliriza zivuddeyo ne zirajja ne gavumenti eggwanga lya Amerika. Nizika ndi Amerika yewa Isirayiri ebyokulwanyisa bomu zesuula buli kaseera mu bifo byonna nenetanya ku kennyini awuliriza n'asigala ng'agenda maaso okwongera okwerigisa. Era nga saba wandiisi w'ekina ky'amagamba gatantu eno Guterezi avuddeyo n'alambika n'annyonnyola n'agamba ndi bo tebakyalina kumbi emikono gyabwe misibe y'ensonga lwaki buli tteeka eriyisibwa lyonna wakati mu kulaba nga embeera neyongera okuggwerawo ddala mbawo kalungi konna kalivaamu mbawo kikalungi konna kagenda maaso okwongera okuliviiramu ddala. Bino byonna okubeerawo jjukira abahuuthi bali mu ggwanga baliyita Yemen. Abahuuthi kye bakoze bano nno awuliriza abali mu ggwanga lya Yemen nabo kye bakoze olunaku lw'eggulo mu kiwandiiko kye bafulumizza balina emmeri 3 ze bakubidde ku mazzi. Bahuuthi bali mu Yemen. Omu ku boogezi b'abahuuthi bamuyita Yahya Salihi babadde annyonnyola wakati mu ngeri gye bakozemu ebikwekweto bino. Agambye ndi mu bikwekweto byaffe bye twakoze waliwo emmeri ziri 3 twazikubidde ku gayanja ku nnyanja 2 emu Red Sea enda bagiyita Arabian Sea kwe twakoledde bino mmeri zino. Emmeri esooka yabadde ya kika kya esse Montreal enono yabaddeko eriko bendera eraga twagikubidde mu lyanja erya Arabian Sea. Era nga twagikubisizza drone awuliriza gye twagikubisizza. Era mu kugikuba nga mu gikubisa drone gye twagikubisizza ne kubako n'emmeri endala bagiyita Motaro. Eno emmeri gye bayita Motaro twagikubidde ku lyanja eriddako eriyitibwa Red Sea. Eyo nno twagikubisizza bizinga egy'ekika kya ballistic missile. Bino nno abahuuthi abadde bannyonnyola lwaki bakubye emmeri zino. Bagambye nti emmeri zino zonna zaaganye okunnyonnyola wagye zaabadde ziva biki ebyabaddeko era zaabadde zigenda ludda wa. Era bwe lutyo bwe zaabadde zisemberera amazzi ga Yemen ndisalawo okugenda maaso okwongera okuzikuba. Era ajjukira nti zaasoose kusindikibwa sigino
iranga ziraga nzabadde ziriko kampuni ya Bungereza ejabadde jukolere mirimu gino wakati mu buli kimucho na ngabe kyabadde ekintu kino awuliriza kyongedde okuleta mu buzi Bungereza era budde abahuthi ne bagandi balina okukomya buddambiro byonna ebigenda maaso kwongera okukolebwa oba si ekyo ne Bungereza kennyini ejja kuddamu esobole okulumba enfo zaabwe ez'enjawulo mu bitundu awuliriza ebitali bimu wakati mu kitundu kyekimu ku makya g'olunaku olwaliro abahuthi bazzeemu ne beewaana waliwo drone esindikiddwa mu ggwanga lya Isirayiri na drone eno esindikiddwa neyingira mu Isirayiri munda era abahuthi bagambye nti basindise drone eno mu Isirayiri wabula ng'eyingidde negena mu kitundu bakiyita Ashkeron awuliriza kyali kitundu kya ggwanga lya Palestine Isirayiri n'ekiwamba bw'eyingidde munda neekuba naddala bridge eyitibwa Nahariya Bridge ne bagikuba drone eno awuliriza wakati mu byonna ng'ajjukira bino bigenze okubeerawo nga bakamala okukuba awuliriza abantu abo enkaaga abaafudde bridge eno efaanagana nga bulaba bridge y'ejjinja bwe baagikola era eyonooneddwa mu bulumbaganya awuliriza amunafu awuliriza ebukoleddwa gavumenti ya Isirayiri okusinziira ku mawulire agavuddeyo galaga Isirayiri ekakasa ne gandi drone eno evudde mu ggwanga lya Yemeni nejja neyita ku lubala mampola nejja eyingira mu kibuga ekiyitibwa Ashkeron ku makya g'olunaku olwaliro era nga eva Yemen okusinziira ku miku Isirayiri bwe badde egenda maaso ng'ennyonnyola Isirayiri egambye nti tewali muntu alumiziddwa mu bulumbaganyi bwa drone eno awuliriza munnaffe ekoleddwa era wakati mu kugenda maaso okwongera okulaba ng'etambula bwetu mu kusooka babadde balowooza nti evudde saidi za Lebanon okujja okuyingira mu kitundu kino ogezaako kuba ni target ebadde yakuba train ebadde etambuza abantu obajja mu kitundu ekimu obajja mu kitundu ekirala niye ekyembi nemaliriza nga egudde ku bridge neyononekako ekitundu ekimu wakati mu byonna awuliriza nga bwe kigenda nga akyongera okutambula wonna ajjukira nti okulonagana okukota kukyagenda maaso awuliriza okwongera okubumbujja mu bitundu eby'enjawulo Irani ne Isirayiri nazo zikyagenda maaso okwongera okutunga ku nsonga zonna nga bwe ziri nenge zitambulamu Irani wakati mu